Kama yebazibwe omulabi waffe wa program enamwogere okuva wano ku The Kimera Ministry Studio tukwaniriza nnyo ku programu yaffe eno eyamwe enamwogere nga tutandise okutandikira ku mulamwa gutwaliko luli ku Sande eri ewedde gwali gwekuusa ku basumba abaali bagenda ne bagamba bannabbi ba bulimba era abazze babiwungeesa nga bannabbi wabatali bantu ba Katonda. Olwaliwo twongerereza omulamwa guno omulamwa guli ogwasooka okubeera nti obwabulwa abasumba bakyami batandise kwefaako bokka bavudde ku miramwa egy'okulumirirwa endiga ezabaleetesa ne batandika okubeera nga badda mu wolokoso w'okubalemesa okujja okusabirwa ate nga bwe siri nyabo basse bwenna ndaba ku tiviyo oba ku mukutugo gwonna gwonna mugatta bantu tojja sobola kuwonyezebwa tojja sobola sumululwa ojja sigala n'ebizibu. So nga kyembadde nsaba tunuulira ennaku yo totunuulira musumba wo byayogera salawo ojjeewa nabbi eri yakusabire kubanga bino byonna byonna tubyogera era buli puroguramu yonna ekasukibwayo lwakubeera nti gw'ojjoosabirwe so si kubeera nti owugulalizibwa okubeera nti ogandibwa okujja wano. N'olw'ensonga eyo tutandikidde ku mulamu ogwo era nga tutandikidde ku gumu kwogwo gwe twayogerako ku Sande ewedde. N'olwo tukwebaza okutwegattako webale nnyo okubeera omulabi omulungi n'otunoonyaayo nsaba oyite ne munno yenna abadde atannabakundaba kati ajja atwegatteko era nga twongera okugenda mu maaso okulagirira abantu baffe emikutu migatta bantu okwongera okutwegattako wansi wammanga wano nga osobola otusanga ku peegi ya The Kimera Ministries gyetuli era nga mu byonna tulina Facebook endala eriko amannya ga Elijah Kimera James era ng'osobola okugenda ne ku YouTube osobola okulambula emirimu emirungi amakula osobola okuteekamu ekigambo The Kimera Ministries n'osobola okuba ng'olaba buli kimu ekikolebwa okuva mu The Kimera Ministries. Osobola okugenda ku Twitter tu streaminga live oteekamu The Kimera Ministries. Osobola okugenda ku Instagram nayo n'oteekamu The Kimera Ministries. Tulinayo omukutu gaggadde ogwa website guli www.thekimeraministries.org. Osobola okugenda ne ku Google n'osobola okubeera ng'ossaayo ekigambo enamwogere gwe naasubiddwa puroguramu eno ogenda kuba otulaba. Then gwe naali Bungereza, Sweden, Europe n'ewalala tusindikira email yo ku email eno jameskimera1986@gmail.com. Nsaba onkubireko katikati ku simu zino oyambibwe eri 0785232 endala eri 0773547331. Nkusaba onkubireko kati nyawo, nkusaba onkubireko kati ssebo era nsobola okuba nga nyanga ebizibu byo okuba nga biva mu bwangu. N'olw'ensonga tugenda maaso n'omulamwa gwaffe omulungi tumaze okweyanjula ebyensi. Muwa magezi ki eri abantu abatulabala ku puroguramu enamwogere okusinziira ku bintu ebibungeesibwa mu basumba? Bavudde ku mulamwa ogw'okulumirirwa abantu badda ku mulamwa gwa kuttanganya katale ka Katonda. Ate nga twandibadde ffe abazimba obulokole ne tubunyweza ne bubeera obulokole obulungi obwegombesebwa. Tukoze tutya okulaba nti abasumba tebaswaza linnya lya Katonda ate ng'olwaleero mwe bavuga amamotoka naye ne babeera nga ate mu linnya mwe bavuga amamotoka mwe bazimbidde amayumba ate mwe bazze okwonoonera? Kiki ekyo kigenda mu maaso era owabuleeta omuntu akulaba? Kasooke ne Mr. Abraham. Musajja wa Katonda nabbi Elijah Kimera James sinaba nakweyanjula sooka kwebaza nnyo nate era olw'okufisanga wakaddeko n'osobera okubeera wamu ne kabineeti yo okulaba nga tubuulira eggwanga amazima agagenda okyusa obulamu bwabwe. Ffe mu The Kimera Ministries tuli ku njiri ya bwa Katonda, tetuli ku wolokoso, tetuli kubuzaabuza abantu agala balaga ekitangaala. Basomere Ezekiel 3:4 okuva ku lusooka mpaka ku lw'ekumi. Bayinza okugamba nti oli mu kuwabya bantu wano. Ezekiel agamba eki? Awo ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti omwana w'omuntu balagulireko abasumba ba Isirayiri. Kati leero tetuli mu Isirayiri, tuli mu Uganda. Balagulireko abasumba ba Uganda. Olagule obagambe abasumba nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti zibasanze abasumba ba Uganda abeeriisa bokka abekkusa bokka abasumba tebandiriisizza ndiga
ne bazibulira ebigambo ebizizimba muli amasavu ne mwambala ebyoya ne mutta ebyasava naye ne mutaliisa ndiga n'osanganga endiga tebazizimba mu bigambo bizikulaakulanya tebazizimba mu bigambo okuliisa endiga si kugamba nti ozifumbire emmere oleete mu kyaki zonna ozigabule buli omu ali ku piraawo si kijjulo tulina kubeera nga tukola ki nga tukuŋŋaana ne tukwata emizindaalo egibuulira ebigambo ebirungi eri emitima gy'abantu n'amatu gaabwe okusobola okulaba nti bazimbibwa naye olwaleero kikwewuunyisa ekijjulo kye tulinga kye tuwa abantu oba emmere gye tulinga gye tuliisa abalokole oba abagobezi abatugoberera nze musigamu mutima gwa ttima mutima gwa kukyawa mutima gwa kuboola kati n'olaba nga gwe gulinga omukolo ogutukuŋŋaanya mu kkanisa okukola mu bagoberezi baffe naye nga mbuuza gwe yenna omulabi waffe omulungi bwekityo we kyandibadde n'olw'ensonga eyo saba weeyongereyo maaso ssebo mukama wange naye kyagenda maaso kufisa awaakadde olaba nga tuwulira eggwanga tuliraga ekitangaala n'omusana tetulina lutalo ku paasita yenna tetulina lutalo ku mubuulizi w'enjiri yenna si mukulembeze wa ddiini yenna wabula twagalalaga amazima katonda ge yatuwa kale n'olw'ensonga eyo nkwebaza musajja wa katonda kuba bingi bye weerekereza okulaba nti n'ensi zikumanya ate ne zimanya n'amazima ago katonda ge yakuteekamu sisobola kutuula eyo si yemmere yatuleeta okuwa abagoberezi amiina okuvuma si yemmere gyekiwadde okuwa abagoberezi kubuulira wabula genda maaso kale n'olw'ensonga eyo amanya gange nate nze Masiko Abraham era ndi muweereza eyeenyumiriza mu buweereza bwa Kimera Ministries mpulira essanyu nnyo kubanga buno obuweereza bwandeetera okutegeera katonda yaani maye musajja katonda leero gye ntuuka eyo naddala mu b'ekika kyange agamba gwe ogamba nti kanisa we y'amaanyi mu kyango gyegattako wakafunayo ki ne mbagamba nafuna ekirabo eky'omuwendo nategeera Yesu gwe nsinza nategeera obuyinza bwa katonda luli nali mu kizikiza nga kyali mu ddiida endala bakanawoza Yesu yawonya ate awalala n'ensoma ne bagamba Yesu y'omujjo leero n'ekya kakati owaleero yaliwa kale ekyo kye kirabo kye nafuna we neegatta ku Kimera bamanyi okufuna mu Yesu bwe kufuna emmotoka n'ofuna amayumba n'ofuna ebyapa ne batakimanya nti ate okukkiriza ne weetwalira Yesu ng'omulokozi w'obulamu bwo kyekirabo kyasingira ddala okubeera eky'amaanyi infact n'ebirala byegatta ku ebyo so bw'abadde akyalirira ekyenafuna gwerinda bulinzi Yesu wa Naberia Kimera James we namala obutegeera ekyo ye requirement gye yali anjagaza kati n'ebirala nayo bijja gwerindirira bulindirizi okola nti ndi kumenya Kimera Ministries kale omulamu nate era gwe tuliko gw'abasumba mulamu ogwo wannaku nnyo naye tulina ogwogerako n'olaba omuntu talina kyafunye bukyanga yeegatta mu kanisa yo okuggyako byakungudde bigambo byakuvuma abapaasita balala yagifungulayo bukyayi era nga oba omulawo aba ayogera toyinza lowooza nti ono omulokole yayogera kuba ebigambo ebifubutukamu bya bukyayi emmere gyawa abasabi kaakati gwe musumba ebyo byosiga mu bantu naye ng'ate gw'obanyuunyuutamu ssente naye obakufunamuakanya kulya byasava nga bayibuli bweyogere naye balibyo bwe bamufunamu bya bukyayi byokka toasoshiyetinga na musabe asabire wa nabbi gundi kwegamba tandise okusiga okutagulula butaguluzi naye twebuuza byebyo ebirabo eby'omwoyo omutukuvu eyalagira okuwa endiga era byebyo katonda byakusuubiramu era bwe yali akutuma yakugamba genda oleetewo obukyayi mu bantu kiki kye yakutuma kitegeeza bwakikola oli ku mu nsobi y'amaanyi nnyo beba n'abantu abadde kukuba etuufu ogenda olaba daivatis avudde kukuba etuufu naaba ng'ekyo kyamuyisa kyamutumya si kyaliko kati ali ku birala singa nze nzikuta bulungi singa abaana bange basomera amasomero g'ebbeeyi nze kyange kiwedde biri sibifaako kati ye ekimugasa kyekyo ekyokulaba tagenze eri n'asiga obukyayi kyawa gundi twasoshiyetinga ne gundi obwo bwakabaka bwa katonda bwe butyo si butambula abasumba mweddeko ate naawe asabire wa musumba afaananako bwoti naawe weekyekinge kubanga wotuuka mu ggulu eyo bagamba judgment ejja kuba personal gwe n'omusumba wo temugenda tuula wamu gwe ojja kuba mu kaguli ng'olimu wekka kati gwe byawawuliriza n'osiga obukyayi ojja byanukula ng'oli wekka kale n'olw'ensonga eyo
wegendereze kwatuliza nawe pastor asomesa ebigambo webutyo wechekinge omanye omulama gw'olina otambulirako awo tusobole otwala endiga za Katonda obwakabaka bwa Katonda. Mukama akwenye omukisa. Webale nnyo olw'okuteesako okulungi Miss Abraham. Tukitegeere nti ensi y'emmere yatuleese okuweesa endiga, wabula emmere kye kigambo ekirungi ekibasigamu okubeera ab'emitima emirungi egitali mikyayi, egitavuma, egitaboola. Ate tubeere kimu ng'abalokole, mujje musabirwe. Nkubiraako ku nnamba ezo nasoososoma katikati nga sinava mu studio nkuyambe mu bizibu byo. Programu enamwogere webale nnyo yakatwegattako. Mukama akwenye omukisa. Yes, Mr. Council. Omulemu oguwulire ensi eragawa emmere tulina kuleekawo mmere ya gundi togende eyo waliyo kino waliyo kiri, oba tulina kubuulira abantu bigambo birungi bibazimba bibakulaakulanya. Lwaki obukyayi bususse mu balokole ate nga abasumba bayibuli beegamba banyigiza abantu ekyokulabirako bennyini bye bafuuse ekkomera? Genda maaso ku lw'obuli. Amanya wa Peter Bingaziko eddoboozi lyo okubeera ddala wano ku The Kimera Ministries. Tubeebaza nnyo mwenna mwenna abatugoberera mbewe na gy'otudde ng'oli ku screen, oli mu office yo, oli wakawo mu ddiro lyo, tutuddekawo oli awo kirinze. Tukwebaza nnyo olw'omulimu ogwo ogw'ettendo gw'okola kubeera ng'ogerera program enamwogere nga tugenza butereevu ku mulamu wa bannange. Kino kya nnaku nnyo ate kubeera ddala mu kusooka lwe kyagenda nkuyite kufa. Yesu Kristo yali ayita abantu, yayita abantu abakooye. Kati mazima ddala kigeraageranya ku ndiga nga Ezekiel 3:4 weetugambye. Mazima ddala endiga evudde eri mu ttale nga tefunyeyo kyakulya, ezze gyeyo ligulwemu ogwo omusumba ogiyambe obeere ng'ogifunire ku kyokulya olunaku ekyo tuyise ekigambo okugikusa n'ekigambo ekigenda gisumulwa okubeera ng'efuna kyeyagala. Ate ggwe n'oddamu gikwata nga talina kyogiwadde yadde otuzi n'ogikamula. Bannange ekyo kintu kyamu nnyo. So n'olwekyo nze ntunulira omusumba akola ekintu ng'ekyo agikamula enno naye nga agiwabula ebigizimba, naye ate agisigamu biboozibozi bitagizimba. Mulokole n'osanga bakola bonna mu butale naye nga mulokole gundi teyagala mulokole bwa wano. Ebyo byebirina obeera mu bantu oba ekitabo kirina okubeera bannange. So abasumba nze nsuubira nti nogwe wenna ali eyo wagenda n'okola ekkanisa yo n'ogituuma erinnya n'ogenda mu maaso n'ozimba ekituuti n'otimbako amabaati waggulu ng'omanyi omulama gw'okola. Naye mazima ddala gw'ogenzeemu okugulawo buweerera era nga naye akugamba nkoze kyaki Mukama antumye. Mazima ddala omuntu alya emmere eyokya n'obeera ng'oyimirira ku kiitiriro okeera kukola mulimu gw'otamanyi kumanya katugambe. Mazima ddala juzi natunulidde wadde n'omukyala yazze wadde no mazima ddala ng'akugamba azze kugezesa nabugezesa ng'akulaga embeera ebadde mu basumba nga buli kyagenda bamubuzaabuza. Omukyala oyo alina ebizibu bingi ebisumba obulamu. Omwami ayagala omugoba mu nnyumba naye abasumba bamulaga bamukoyesezza n'abasobola omukolaki omuyamba. Ekintu ng'ekyo baddayo omuntu singa omukyala oyo singa yazikirira ddala nga Katonda teyamukwatako kubeera nga gy'afuna gy'ayambira. Mazima ddala gw'omusumba eyamubuza obadde ogenda woza ki mu maaso ga Katonda. So n'olwekyo abantu mwenna abaliyo mbakubiriza temumenyeka, mujje muve ku bali abasumba babadde bababuza, mujje mulabe waneno ekitangala katukite bwe kityo ekitangala mu nsulo y'obulamu ku the Faith Church of All Nations. So n'olwekyo nkwebaza nnyo omusajja wa Katonda olw'omukisa guno. Webale nnyo olw'okuwa amagezi g'amalungi. Nsuubira mwenna abatulaba okwetooloola ensi yonna mutegeera obubaka buno era mubutwala. Tuli ku programu enamwogere. Tusiima nnyo gwe atwegumiddeko nawe n'atulaba naye akatwegattako. Mukama akulembere ng'ogenda maaso naffe era akuwe nnyo omukisa mu byonna by'okola. Yes, Mr. Semanga. Akazino otukaddiza gy'oli. Kiki kyogezaako okuwabula eri abantu? Amanya ndi Semanga Derek vile jinja naye nga asana one of All Nations Kimera Ministries. Nga naye ekisinze okunyumya mu mwami ekiragire mami Abraham agambye biwagenda ewewe bamubuuza wakajyayo bimeka. Naye ekiraga mu ffe abantu ffe basumba ffe endiga ez'omukyaki twerabira nti ebintu bino ebyensi byansi byakuleka enkyo ogenda kufa obireke. Naye ekirabo ekisinga obukulu kyekyobulokozi era obaddamu na bulungi obagamba nze nna Katonda wange. N'olwekyo abantu bannaye tuleme kulembeza ekigambo ebintu by'oku nsi temuliimu makulu mu bintu bya nsi. Ekintu ekisinga obukulu okubeera mu Yesu
oba ne Yesu omanyi ate basinga balowooza okuba n'emirembe kuba n'amayumba olina ssente olina tekigasa kubanga enkya bwemba nga ndi biliyoniya nga sirina Yesu tekigasa kuba nga ssente zange enkya omuntu ejja kujja zibbi ate Yesu ajja kuba nga zisizaawo oluusi ofa ozirekewo nga n'egyogende ku terikumanyi ssente zo tezikununudde omanyi kize musalange neddimi twawonenga Mukama kiba kitya ng'ogenze mu ggulu n'olaba nga toliyo ng'ogenda mu geyeena ate nga Mukama akuwa emyaka mingi ku nsi kwabadde ow'amaanyi namige mukyasibayisa omusajja ekyawandiikibwa Yokaana ensuula y'ekumi naye bayibuli kyetugamba ku basumba baleero kyalina okukola Yokaana 10:11. Nze musumba omulungi omusumba omulungi awaayo obulamu bwe olw'endiga awaayo obulamu olw'endiga katuge pasita ali eyo ne reverand ali eyo obulamu bwo olwayo ku lw'abantu bo osumba awaayo ku lw'amaka ge balidde banywedde bali bulungi abantu bajja mu kyaki ebizibu byabali tayagala nabimanya oyogera nti owonyezedde oba oyo agenda obeere bulungi kikomyawo oli naddayo n'emizimu gye mu kifo ky'okumulagira ati lisita agendeko awalala oba wona byasobola kyatawaanya ne watwala ebbaasa y'omusumba ayimire n'agamba Mukama akuwa omukisa ekulaga nti ye takyafa ku ndiga yeefaako nga ye ate n'abaganda okujja eno gye banayambirwa ate munange kisinga okusesa mutwala ebbaasa eyo nakugamba genda eka osabe kyoyagala Mukama akuwe kati newewuunya ngenze kunsabira ate lwaki ondagira ngende nsabe ntuuse okulemerwa okujja ewuwo nzize kunnyamba lwaki ate ondagira nzireyo neeyambe kuba bw'oŋŋamba okwesabira obanga olaga nti neeyambe tolina busobozi bunnyamba so n'olw'ensonga ku lw'obudde toteeseza bubi nga tugende ewa mukyala Silivia naye ayina ekibuuzo ky'ekirungi kaakati amanya mpitibwa Mukisa Silivia nga nsinzidde wano mu Faith Center Church of All Nations Bwekimera Ministries. Kaakati wano Mukama Katonda ayogera mu kigambo kye Ezekiel 3:4 nti eteeyinza temugisanga mu maanyi so temuwonyanga erwadde so temusibanga emenyese so temukomyangawo eyagobeddwa so temunoonyanga ebuze naye mwazifuganga n'amaanyi n'amawaggali. Kitegeeza ki? Olwaleero ensi erina ennaku, olwaleero ensi erina ebizibu. Omukyala mwami azze n'ebizibu bye naye gwe ofudde ku bbaasa gy'aleese, tofudde ku bizibu bye, tofudde ku kuggyawo nnaku ye, azze n'ebimuluma, tolina kyokoze kumuyamba. Olowooza nti Katonda agenda kuba musanyufu? Katonda kyeyava ayogera ebigambo binene nti temusibanga ezo ezimenyese zezirwa kwegamba endwadde mu mitima. Abantu abalwadde mu mitima, eri abantu nga mutuufu alina ekirwadde, eri abantu nga mutuufu eri omuntu eyamumenya omutima nga yeetaaga ogenda mu kyakya addalirizibwe ng'aweddemu essuubi, naye olwaleero azze mu kkanisa yo ate ky'omuwadde kyongedde kumunnyika, tayambiddwa. Kale Katonda kyava agamba nti nno mazima ddala basumba mmwe bakolimidde. Lwaki? Temufudde ku bantu bange, mwefuddeko nga mmwe. Olwaleero amakanisa gammwe mugajjuzza ebiseera ebinene. Mwakolayo agasero gano agende n'ag'enjawulo bigamba galinganga gano amatogero getwogerako mu Bayibuli, Bayibuli geyogerako akulaga nti nno omwami oyo yajja abaana be basomere Bungereza yazimba ekkanisa ye kufunamu famire ye kuba bulungi bo bali batya mazima ddala bwe bensalira ku magezi bagende banoonye gye banaabonera eyo temugendayo wakya ewatuufu yewa obanyweddemu bonna obaabuwazizza n'ayagala okuddawo apikibwemu bupya akulaakulane ate naye omugaana ogenda gye banamusabira omuntu n'abeerawo ng'akooye obulokole n'agamba mutuufu abasumba bafere abalokole babbe abalokole bafuuka bayaaye. Lwaki? kubanga bamunywedemu nti mmwe abasumba abanywedde abanyunyuuseemu ate n'atafunamu n'atayambibwa konna akatono ke yagendayo nako ne kaggwawo ate n'osanga nga bamugamba togendaye kati alina famire, alina amaka, alina obbasomesa,
agenda beerawo atya ng'ali mu kyakiyo ng'ali awaliranga n'okumugamba nti jangu ekaago ke wa nabbi eri Kimera James akusabire omutima gwe nga gwafa gwennyika gugamba gwekwata Kimera atamubba n'amukyayiramu n'amukyayiramu abasumba mulekerawo ekikolwa ekyo Katonda si musanyufu bino ebigambo bye twogera olwaleero si bigambo byaffe wabula bivudde eri Katonda biriko omwoyo wa Katonda biriko amafuta ga Katonda baleka abantu kundikira ng'oga baleka abantu bajje mu makanisa gaffe bannabbi tuwasabire abantu ba Katonda tuzeewo obugagga bwabwe obwo abasumba bwe babanyunyuntamu bwe batasobodde ate kubaddiza omuntu omunyunyuse tomusabidde kweyongera ku katono kayina alijjawo akalala kalikulaakulanirako ne kalitoolako okuddiza ate ayagala kujja omulemesezza kati n'olw'ensonga eyo jangu osalirwe abantu mwe tubagamba jangu musalirwe ate ne pasita si yalina obulamu asabirwa bwereere esaala za bwereere Katonda amuteekako amafuta aliko omwoyo wa Katonda asobola okujja mu buli mbeera vaayo eyo kyakyesangibwa Kabwoko era nga mu byonna tugenderere ku ndagiriro zino osobole okuba ng'otwegattako tukwebaza eyakatwegattako ng'osindika obubaka bwo ng'oteesa wamu naffe Facebook page yaffe Elijah Kimera Ministries Facebook endala eri Elijah Kimera James Twitter Elijah Kimera Ministry Instagram Elijah Kimera Ministry YouTube Elijah Kimera Ministry website www.kimeraministry.org osobola tulumbagana ne ku Google n'ogenda n'oteeka mu pulogulaamu ennamwogere gwe enagisanze wakati nga togirabye osobola okugirumbagana ku Google era naawe ali Sweden wa Canada Bungereza yonna twegatteko ng'oteesa wamu naffe ng'osindika email yo ku jameskimera1986@gmail.com nsaba onkubireko kati essaawa zino nkuyambe kweka obunabbi nkusabire leeta ebizibu byo leeta emizimu gyo nkusabire buli kimu kigenda kuggwa okuba ku simu zino omanda 0785 23 26 00 endala eri 0773 54 73 31 nkusaba onkubireko kati nkuyambe yes Mr. Obed yogerako eri eggwanga ensi yonna ekulaba sebo mubalanya omusajja wa Katonda nabeera James Kimera era nga nviridde Kimera Ministries tuli mu studio era ng'oli live to the Kimera Ministries tulidde bannaffe nga twogeredde eggwanga biki ebisumbu abantu era biki ebitambula eyo mu abagoberezi ekyaki omulango wa leero waliwo gwenyigiriza mu mukama wange nti obadde leero obaddewo ne musabise osomesa waliwo ekintu kyoyogedde kinseseza nti abagoberezi balina buzibu bungi lwaki nti bo bamanyi nti buli musumba yenna akwata omuzindalo n'abuulira era muweereza wa Katonda kasi okwata omuzindalo n'obuulira owawe kyoyogera omanyi buli muweereza waliwo abaweereza abamu ye yajja kukuba bubbi mu bantu ng'aliwo okola kyasa ayagala kwekusa anoonya ebinaakola ki ateekamu omuntu owasikiriza asobole bajjamu akasente asobole okuba nga wabeera beba abatuvumya abo beba batuvumya era kati bw'ogenda bw'otunula mu ebikola by'abatumi 9:32 olabira ddala nti abayigirizibwa abalungi emirimu gye basaanye okukola era okuyamba abantu si kunyunyuta bunyunyuse abantu b'ekyaki abagoberezi ba kyaki kakati somereko maddamu awo olwatuuka Peetero bwe yali ng'ayita wonna wonna n'aserengeta eri abatukuvu abaali batuula mu Luda n'asangayo omusajja erinnya lye Ayineya eyali yakamaze ku kitanda emyaka 8 olw'endwadde ey'okukoozimba. Peetero n'amugamba nti Ayineya, Yesu Kristo akuwonya, yimirira weeyalirire. Amangu ago n'ayimirira. Bonna abaali batuula mu Luda ne mu Saloni ne bamulaba ne bakyukira Mukama waffe. Ndozo owulira Peetero yali muyigiriza kwabo bantu 12 nti ye yajja kunyunyuta bunyusi bantu ye yajja kuyamba abantu abalina ebizibu byabwe nti bwe yasanga omusajja Ayineya yali akoze embali ku kitanda abazeko ebbanga eryamuyamba oluusi ne sente yazoonoonanona mbasumba eyo mbasamize manyi basooka kutambulira eyo olumala
okoowa ate ne balyoka bakuba ate ne waffe gye badde bavumirira. Ono Petero nga bwe yali atambula era n'awulira nti omwami gundi mulwadde abadde kutanda ebbanga nnene yeetaaga obuyambi kuva eri ye. Yeetaaga obuyambi kuva eri Naberiya Kimera James. Mulimu gwa Naberiya Kimera James si kugenda okuyuyuta mu bagoberezi ba kyaki. Wabula bayamba ng'omusajja oli yayamba Ananiya. Namusanga mulwadde namukwata era nakola ki? Ananiya n'aba n'obujulizi. N'amanya nti kati ne we n'atuula n'embaayo. Nina obujulizi kubanga omusajja yannyamba. Naye kakati mugoberezi bwagobera ebyomusoma byayogera kiki kyomujjako omufunamu ki kikyagenda kutaasa bwakito gyeri Faith Church of Nation nofuna ekyoyagala okubaga mu sekendi zibiri zokka ogamba otunule mu kamera zaffe ogamba abo abakyabonaabonanga Ananiya nga nabo bali ku bitanda n'abasumba bava ne makanisa ne bagenda ne makaaga babasabirire naye nga nakati tuli wano tebawonanga obagamba otya mubutuufu semayina kumanya omanyi tulabiba bishop bava mu makanisa mekensia ne bagenda mu maka g'abantu ne babasabirako ebyo mbirabye wano mu kyaki oli akugamba pasita wange abadde ajja nansabirako bishop adde ajja nansabirako webale nnyo fundikira buli ku bantu abagoberezi buli kubagoberezi kubanga nabo balinga tebalaba balina amaaso naye tebakola ki tebalaba ye awuliriza atambulira ku musumba kyamugambye tugende jindi kumekiriza nga musudde muki mugende ate nga alaba ati bwolaba nti Petero yagenda mu maaso n'agenda era nasanga Tabisa ye yamusanga yali muforode yali yafa era namugonako nakola ki nazuukira ebyo abasumba bawano tebagala biwuliza okiraba kati jasimanyi gano genkozesa okuyiwa abantu ngengaleeta obuzibu ejja bawulire nti Kimera yazuukizza omuntu tebansibe kandoyo era mukama wagenda kudda kwega ati singa Yesu Kristo nga bwe yazuukizanga abantu era ne bamukuba amayinja ne bamukuba ne bamukomerera kasinga Naberiya nokireeta n'ozuukiza n'omuntu tondeetera bizibu tondeetera bizibu era balina kubamirira kikola tondeetera bizibu basumba kukiza batono nnyo oli akimanyi tasobola kusirika munamoja bwati katala nabi wati nakoze ekintu balina tuvuminya balaba tekisoboka abatulaba ekyembagamba kiri ekintu kimu mujje eri Faith Church of Nation tulina musajja wa Katonda buli kimu akisobola musabibwe okusabirwa kwabwereere so nga tufundikira pulogulaamu enewedde eyo kya naye twagalayo obugambo obulungi obunyweza abantu mukoole abo abalwadde abalinga ba Ananiya Petero be yawonya ne bali be yazuukiza waliyo leero ng'oli muntu akyali mulamu naye ng'erudda alinga mufu bakyusa mukyuse yenna yasanyalala ati bamukwatira bukwatizi ne bamukyusa ne mu ntebe omugenyi wanaaba najja omulaako bamujja mu buli nga basudde musitule ne bamutuuza mu ntebe kati oludda alinga mufu yeetaaga jja eri Petero amukwateko naye awone nga we yawonya bali kasono olw'ensonga eyo tumaliriza obugambo buno ninjaga mweta obuntu obufumita abalwadde abo abalinga Ananiya kubanga ekyokuzuukiza abafu obuyinza bwonna buyina bwatuweebwa naye ndemala nkikolola bawakanya kiri ekyamagere kimu kyengole kyosambuza omulema oba ogenda kuntwazisa eri muzira kalabba kati tufundikire pulogulaamu yaffe n'obugambo obulungi ofundikira otya n'akagambo akalungi nze fundikira nga ngamba nti kyobola musajja wa Katonda omulimu ogwo gw'olina nti oyigiriza abantu ate n'obasomesa n'ekyokukola n'obasomesa ate n'obawonya ate n'obalaga ekyokukola ne beesolowala busiribwazi naye nga bamanyi ekubo kakati kyembagamba kiri ekintu kimujja eno Faith Church of Nation musajja wa Katonda basabire muveeko ebizibu byammwe mutereere muveeko abasumba beekusa bokka babeera nga ate bali kuvuga amamotoka kuzima ezigalina naye ennyumba y'obwakabaka bwa Katonda yakikwempe eringa ekifulukwa so Yesu Kristo abawo omukisa.
Yes, dakika ntono nnyo. So, Luyimbazi Paul Mfundikira. Ddoboozi tono nnyo Mr. Luyimbazi, yogera eby'ensi. So, Luyimbazi Paul Mfundikira omanyi tuli bakanso munaire tuwogana nnyo. Olw'ensonga ezo nga Mfundikira ngenda Mfundikira n'ogumu ku mulamwa miramwa ekibadde mu njiri olunaku lwa leero nga omusajja Katonda asomeza. Agambye bannange nga tonakuza birthday ng'ojaganya nga w'okuze mu myaka. Sooka weebuuze okuze otya ndowooza era kikyokozeewo nekyaki ogikoledde ki olunaku lwaleero oli eyo mu kanisa yo bakunyunyuta naawe okiraba otunula butunuzi munnange ulasikuvumye yogedde muno bulungi so nga Luyimbazi Paul Mfundikira eyo puroguramu enamwogere naye nga Nfundikira ngamba endiga eziri ezibuze obuuze naye ate enjawulo bweri kubanga mu bayibuli endiga emu yabula omusumba n'aginoonya n'agikomyawo naye kwe kugamba omusumba otagenda kunoonya n'olwekyo nga obutambudde ddala mu nations tujja kuddaabiriza tukujjeko ennaku eyo yonna tusibe ebiwunda obudde Mr. Abraham. Nze kumaliriza ngamba nti eriyo bannaffe abaali balabyeko ekitangaala beegatta ku Faith Center Church of All Nations musajja Katonda n'abasabira ne bawonyezebwa ne bafuna ebyamagana eyo batiisibwa naye baamala olwagenda abantu ate abapasita bennyini abo ne babajja ku mulamwa ne babakyaya amaanyi okukana bavudde ekkanisa naye bw'abaddeyo okubuuza okuva ewakyawe ekkanisa era ng'ojogerera amafuukule wakafuna bimeka era okyuse kyenkana ki oli otya saawa zino walaba ekitangaala naye wakkiriza nodda mu kizikiza mukwano tukukoowoola komaweeka Yesu Kristo akulindiridde sitaani mulimba nnyo oyo ayita mu basumba n'akyamya abantu ba Katonda toddamu n'owuliza amaloboozi ffe tukwaliriza jangu tetugenda kutunuulira bubi kubanga eno nnyumba ya Katonda ayaniriza buli ssekinoomu so erigwe bwe yali yabuzaabuzibwa komaweeka Mukama akulindiridde akusumulule kasita ojja n'osaba Katonda akusonyiwe kubanga tosaba nabbi kusaasira yeyo mistake abantu gye bakola balowooza bavuma nabbi bavuma nabbi nga ye nedda ovuma oli Mukama we yamusindika kakati ekikolimo ekikobera tolowooza nti nabbi yakolimidde Mukama we yamusindika yabakolimidde jangu weenenye ekkanisa eri open era tukwaniriza mukwano gwaffe puroguramu enamwogereko okyali nga mpunzika Mukama wange Onzi kano kalowoozo kagenda eri endiga ezo ezibadde zikyabuluutira ku nsozi ensozi zegega amakanisa abasumba abo gye badde babalimbiralimbira tunulira omusumba awo byalina gwolina kaki kola okusalawo olwaleero jangu mu Faith Center Church of All Nations nabbi erya Kimera James waali okugonjoola buli kimu kyonna ekibadde kukikutawaanya ate ku bwereere essaala za bwereere buli lwa Sande jangu osabire Mukama abawonye nze mbadde nkubiriza nnyo abantu abali basabireko ku kyaki bibadde njagala nnyo waliwo abali yasabirwa n'agula ekibyeri n'atyate okukomawo ku kyaki naye buuza musajja we ntakolengako n'aguba omuntu mu kyaki bwaba akusabidde akuwa buli kimu n'ogenda n'obeera n'eddembe naye lwaki otuuka eri ate abantu ne bakusabiramu ebigambo ate nebyagala tokyawula komaweyo ku kyaki yaffe tetukulinako obuzibu jangu ebibyo musajja we ntakulinako obuzibu jangu osabe ofune ebyamagero byo yakeera okubeera eyo ng'ebizibu bikutawaanya ate ng'ekigonjoolwa eno ye puroguramu enamwogere okuva ku Kimera Ministry Studio nsigadde nze nabbi Elia Kimera James wamu ne bannange Musinguzi Obed Paul Maxwell Luyimbazi Kimera Ministries Ssemamwa Derek Kimera Ministries Asiko Abraham Kimera Ministries Mukisa Sylvia Kimera Ministries Kama bawe nnyo omukisa Mwera